kubanga mugoberera zesalina sifu mtima hadi wali wanu kubanga tempo zitu kwasaganya ensonga zino kakati Fifi Da Queen agambye nti banadini ba Uganda baika tebakyalina mulamwa oba bava ku mulamwa engeri gye beyisaamu ebigambo bye boogera n'ebikolwa ebibagenderako kyaikanga eddiini tekyali abantu ng'eddiini abantu baleka ndabike naye nga si kye bali munda banadini naku zino balabikiddwa bintu bingi omuli obwenzi omuli obufere omuli obunanfuusi n'okwogera ebigambo oluusi ebitasaana mu bantu oboli awo Fifi Da Queen kwasinzidde okubanga ageraageranya oba ayogera ebigambo bino nti tebakyali ku mulamwa oba baava ku mulamwa oba tebalina mulamwa mahadi banadini gye buvuddeko ebbanga lyonna oba gye tuvudde yonna ebantu abadde bayigirwako abeebuzibwako era abaweebwa ekitiibwa nsonga ezimu actually si zimu wabula zonna naye ensangi zibayikanga kati baweuddwa n'abakulembeze bingi tebakyabawa kitiibwa n'abantu sekinoomu nabo tebakyabawa kitiibwa simanyi gye tulaga ensi weevaamu eddiini eba egenda mu ki nandi ku banadini yetuyenda kulya leeta ddiini ojeko omusajja ngaoli afuddewo obusobozi yaleeta eyiye nyinza okugamba naye owe n'eddiini gy'osaba ngomanye ensibuko yaayo n'ebitabo bigitwala lwaki oyisibwa bubi nga ntagali agezeemu ebbali gwe wa bayibuli tegamba kukola ekyo lwaki obeera osiba ku ntagali ekyo kisobola okubaawo naye mahadi fenna tukimanyi nti abantu ono biba byakulabira yes eyo kituufu era n'abantu abasaasaanya eddiini zetulowooza nti abantu zibakkirizaamu ey'obusiraamu nabbi Muhammad yagisaasaanya kubanga yakirako ng'omuntu nti naye byonna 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 bye yakolanga byali bireflectinga eddiini kyekola ki ye yali nabbi kankani tetulina nabbi n'omu anti abasika babannabbi era be bantu abakulembeze ab'enjawulo n'abakugu ekyo kyawandiikibwa naye nga tebakikulimba kijja kukuwamanya ati nebundi ne musika wannabbi obamanyi bulungi so ekyawandiikibwa nkika bakukwayisi ba mulembe gwaffe yeka yesigama ku bitabo nze kyemmanyi ne waffe kwani ekyogera ogera ku mulembeera gwe yalayira ni abalisigala ku kitabo tegamba kuti abalisigala ku banadini abalibeerawo ola abalisigala ku kitabo bajja kufuna obulambulukufu so bwe bayi bayibuli ne kulani lwaki oyina olingiza kika kiyakoze oba faaza oba ani baana b'abantu ate generationi yeeyo ekyonyi kya byonna zonna eddiini zoogera ku generationi gye tulimu teri kiriwo nga tekyogerwangako nga tekinatenya profesezi zaakyo weza kulani ba bayibu kyaki kyatuuka banadini ng'akola bibyo byo nga bakyayagala so embeera gye tulimu kaali ntiri obuzibu obukimu bwate generationi yaffe banadini bafunye nnyo influence ku bantu anti osanga munadini omugagobirwa abantu miliyoni nnamakati omuntu kyekiri kye banagamba nti kati omuntu oyo wakola ekintu nga mutuufu alabirwako abantu miliyoni kyekigenda okuddaeriwabunafu bwogwe omukkiriza ayina bbeera jasi mukulembezewo nakinya ati simutuwena okukkiriza ng'omuntu nze mba tokkiriza mu ntagali tetuyinza kuddako okubeera wali ntagali tali perfect alinga gwobaani so omuntu anakkiriza mu muntu nti nzikiramu profeti gundi seki gundi ajja bbeera akisemudi kubinaabeerawo naye omanya ali bukenta nti maama akulembeddeyo muntu oba okitegeera amala okusaa yesabira afuna oku bwekera kyanga agudde mu kiti oba ki oba tali perfect kitwabula nti yayambala enkofiira bebeera ne kazi ne kulani akimanyi okunsinga naye kwekwata ku ddiini otegeya asomesa bintu agamanyi amateeka gasinga ngaojogera nagamu azaka nti ina ebintu bya mafina biki naye bintu ala byeyagaana niba tosomakako ddiini obeera obimanyi bagira ku bwenzi butanya mwenge kola biki waffe byenjogera naye eri mu ddiini endala niba tumanyi bayibuli ebintu katonda byagaana ewamu obeera obimanyi tekitakuba kuseka kupasawo kyeyakoze obeere nga okigoberera naye onesiga abantu omulembe gwaffe ki gwalayirwa ogenda gwakufaafaganirwa okay ebadde endowooza ya mukyalo oyo Da Queen Fifi omukyalo oyo presenter naye buli omu aba n'endowooza ye naye abalina banadini bebagoberera tugamba nti balina mulamwa nakyo kigambo tekivuga bulungi yes kuba takes time and money kusoma eddiini ntekowooza nti bukaga bwezi bafuka seeka bangi abali bagaana nebawandika ate engeri katonda yingi gye tugenda nti fenna tulibasobya ne munadini asobola okukola ki okusobya naye ate kitegeeza nti talina mulamwa so nti waba asobeza neyeenenya ate ojja kwesanga gwe yamuvuma
ate gwe mubi ewa Katonda ngoli yenenya gonosigala awonga osigadde makati so twegeneze eno olimi lwe tukozesa ku bantu bano nabo omuntu munne batwa munadini namwe abagenda maaso n'okubanga mubayigirako muleke bagoberera bye bakola bulamu bayigireko mumanye ekituufu ekyokola mwebali nnyo okubanga mugoberera.